Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Mukuluwaffe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Hello. Jebale kusebo. Kale nyawo nawe jebale kunyawo. Nze Rebecca Jingo. Nyawo ne yanjo jirako. Olina buzibu ki? Buzibu nina olio naina mukyala. Mukyala nanfaako yali lubuto. Yafa? Yafa. Kiki yafa azaala oba just? Yafa nga tannatuuka nakuza kale olubuto lwali lutuuse okuzaala. Naye n'atasobola kuluzaala. Okay. Olubuto lwalimu abaana balongo. Baaba ki ekyatuukawo? Waliwo mukulu wange alina ebintu bye yagula. Mukulu wo abeera wa? Ali yonna mugongo. Nga yagula ebintu? Mukulu wo amanya ge yaani? Rebecca mbadde saagala mannya ago gatuukiriza. Okay. Kale byo tubireke. Kale abeera namugongo yabigula bikole bitya? Yampongayo. Yiyi gwenga gwe. Kati nga abaana benzaala bebitwala. Kaakati ono asimbye kwa nakafiirwa abaana bana. Nedda bannange. N'abalongo ngo batadde abaana bana. Mama. Kaakati mu mukyalo omu oba mu bakyala ab'enjawulo? Sigamba nti oba ali omu. Kati ono asimbye yagenda n'abaana. Kati naye enabugakaawo waliwo sisita wange yali agenzeeko ewuwe. N'agamba katulabe bana n'abazaala. Okay. Kakati sisita ye teyakitwala nga nsonga kuba yayita kyana kyakimanyiiko kiri. Mulina olutalo wakati wo ne mukulu wo? Tetulina lutalo lwonna lwe tulina. Lwani mbuulidde amazima mukwano? Tewali lutalo. Kambuuze, maama y'omu ne taata oba mulina be mwawula? Maama y'omu taata y'omu. Lwaki akulinako obukyayi? Emekasi. Ekibonerwa kye byanfuna. Mugagga nnyo? Era kati mugagga waali. Mpulira nnyumiza otyo? Nawulira agamba alina ebibina, alina amayumba, emmotoka alina. Yaba mugagga waali. Nkitegeera. Kati mu nsonga eyo tulina olumbe lwa jjajjaffe taataata. Naye kuba lubudde nga terwabizibwa. Naye abadde nga tuliko nnyo naye twabye olumbe lwa jjajja tujja kutereera. Ye ndowooza nga amanyi ebigendererwa bye. Kati emabegako nempulira nti olumbe bagenda ddwa byange ennaku z'omwezi 14 omwezi. Nabadde eri wano nga ndaba message. Ngamba sebo nyabo otegeezebwa nti olumbe lw'omugenzi lugenda kwabizibwa ng'ennaku lusolwamu nga 13 omusika wa 14. Kati nange teŋŋamba ne kuba naye nakiwulirako nensirika. Mpulira. Kakati nebampeza message nga 3 nenziramu neŋŋamba nagenza okukeberera nnyo egyo bampezaako message nga yamukala we. Kati nange nenziramu nemugamba mwandinyambye emutaddamu kumpeera na message nze mumbalenge yafa kubanga n'ebintu byammwe gye mwabitandikira saaliyo nawe mwabitandika mu bimalirize. Mpulira. Nemugamba nze n'ekirala nze neewunya bantu mmwe temulina nsonyi. Nemugamba nti n'ekika kyammwe nze nakivaamu nze siriko kika kitategeera. Ebyo byonna obiwandiisa busungu oba wabadde obitegeeza? Nabadde mbitegeeza
olw'obusungu bw'obalinako nembalinako naye nga kankubuulire omukazi yanfaako kati wayise omwaka gumu n'emyezi ng'ena naye okuva olwo tankubirako simu nti oba munaye oba kitalo takolanga kinti oba tetwogerangako n'okuziika teyajja teyaziika maama ate nga yakimanya muto wange yamukubira essimu n'amugamba nti ofiiriddwa omukyala kooli n'amugamba nti nze ndi mu mayiro nga 10 nakedde kutambula baaba n'amugamba ye lwaki ye tankubidde maama mu maziga ge walimu nze mukubira kati okuva olwo tetwogeranga yo wano obampeereza meseji ez'olumbe naye wali nga nfiirwa teyasobola kumpeereza meseji nti ki nti jawo nti oba nina kitalo taŋŋamako nti oba ki oba ki kwekumbirako meseji ezo bentyo. Kati nsaba nkubuuze wategeera otya nti muganda wono yakuwongayo mu bintu bye ggwe nga bw'oyogera wakitegeera otya? Natambulako. Oluza tebaakulimba gye watambulira? Rebeka kiriwo kiti. Mbuuliraako. Ntambudde ba mirundi ng'esatu. Awasooka. Naye nga banga mu kintu kyekimu. Ningenda mba pasita. Nabo nga bangamba ekintu kyekimu. Kati awo ninkakasa nimanya nti ki ebintu bye yabikola olw'ensonga nekika tebamwagala aye yeeyisanga ye ab'ekika kyammwe nabo tebamwagala abeeyisizaako bubi olaba yagenda ayanjula n'okwanjula naye tewali wa kika kye wa Uganda lwe yagendayo mukwanjula kwe teyabayita buyisi oba mwagaana buganye? Teyatuyita. Teyatuyita. Obukyaya abalinako bungi. Kuba kati nze nyanze sijja kugamba nti oba yaŋŋamba teyaŋŋamba samanya. Mpulira. Kikoli kyomunaayi. Kaakati kambuuze bano abaakugamba nti muganda wo yakuwongawo baakuwa magezi ki kirekeraawo? Olaba nze nange kenyini nali kabula kateera nfe. Naye waliwo omwami gye nagenda nataasataasa nti nesina bulungi ssente naye nga yafuba okuntaasa kuba nze kabula kata neetugire mu nju ekintu kyajja nekinyambala ng'omukazi amaze okufa baaba nekinyambala nenfuna amaanyi agesibanga nago kinyamba mukama antaasira ne bukya era ennyumba saddayo nentuuka wenkolera era nekinyambala nenamukakatana ngenda okuyingira ekkubo nfire wano nekinyamba nekigenda okuva owo tekiddanga nyakigidde nti ziringa 3 endala twera zaali zingasse nga naliko piki baaba twera zaali zingasse mbambi endala nali ngifunidde era ku olwo olw'emukono omukazi yagenda nga tugenda tutambula najja nankiika emmotoka ng'aweeta avako nayo nengiwona endala ye nagirozaako kuba y'okugulu katakufutukeko maama mukwano kati bwembatagattamu ebintu ng'ebyo naye nze ekikulu nga munsonyiwa simunyiganko nti oba nkola kino oba kiri nze ena bembadde kwetaasa mpulira nkola byange kwetaasa kubona mbeera eyo. Kankubuuza okola? Ennaku zino sikyakola. Tokyakola lwaki? Kale nze nvuga boda. Okay. Essaawa eno kati sirina piki. Toyina piki. Kati ki kyobadde osinga okwagala eri omuwuliriza wange? Kaakati kyembadde ŋŋamba ngamba ku kyolumbe luno kituufu ngendeyo oba sigenda okugenda okwabya olumbe okay ekira neyo ntyayo kuba yenyini yakyomumu omutwe bintu byonna yabitambuza n'abaana ne bataata baffe basenga baffe abamu tebagenda kubeerayo mulumbe. Omanyi otya bo bajja kubeerayo nga gwe atagenda kubeerayo?
nayogedde nabo njogera nabo basobalina kubuzi twogera ne baganda bange abamu abasinga tebagenda kukola ki kubeerayo olw'empisa z'oyo kimanyi yakiwomyemu omutwe kugamba mumweraliikirira bamweraliikirira naye olumbe luli lubakwatako terubakwatako mwenna kituufu lutukwatako naye olw'omuntu akirimu nnyo gwe tusinga okweraliikirira wandyagadde njogereko naye Rebecca Madesera toyagala njogereko naye saga nnyo ogundi kudda mu bukuubagano wabulanze ekyenfa kulaba nga embeera etereera embeera eyiyo eyange nkwenga ggwe omuntu kambuze abalongo bali abaabuuka baabuuka ne maama waabwe oba bo be baafa bokka bonna baafa maama n'abaana ate n'abaana saabalabako kati wamanya otya nti balongo twagenda namusikaani mu ddwaliro mukyana nze namutwalanga mu ddwaliro maama tewabaziika nako abaziika oba be bakuleetera obuzibu kale nabo bayinza okuba naba kubamaliriza abangamba nina okukola emikolo gyabwe bayinza okuba nabo emagombe gye beebase tebeebase bulungi kuba ekisooka mpozi baafiira mu lubuto abo tolina kubaziika kituufu ne maama waabwe tewamuziikako mama ye namuziika nanti abalongo wano baabula tebalabira leka naawe nedda wangi baabula tebalabika nako tewali yabalabako yadde ne mu ddwaliro nti tebalaba nti oba abaana baabano ne mudoyo tebakiraba kuba twasooka nentuwakamo muto wange enyini nayingirayo ne dokita omukazi ne bamusaba olwo ng'omukazi amaze okufa nga amaze okufa nga baagala wakiri babajjemu kuba nabagamba nti kuba nali ntutte n'obugoye obw'okubazingamu dokita n'atugamba omukazi tabadde na lubuto nedda bannange tokyogera ekyo bwekyali nga babuliddewa era bino ebyatuga omukazi byebyababuza oba abasawo baabasigaza nga baali balamu nedda mulongo nfudde nedda sikitegedde kyoyogera olubuto wali olulaba nti lukuze lwali mu myezi emeka lwalituuse okuzaala kuba lwali luyisinako nga luzimbye ddala ng'olaba omukazi waali lubuto ebyaddala butereevu ne sikaani okyazirina nga ziraga nti yali lubuto n'ebintu byonna ne batuuka okumubaaga ng'abaana tebaliimu ng'olubuto temubangamu mwana omusajja dokita n'atulaga n'abaana ng'erina kikonde wanki muto wange yayingirayo n'abiraba byonna banange nabagamba ku kikange bakyenda bimusigena kuyingirayo kukola ki nedda mukama katonda oyo omuganda we yeetaaga kwogera naye oba lwakuba otya nti ayinza okwegaana n'akolawo olutalo anti byonna ebyo byeneeraliikirira temulinayo mukulu wa kika abatwala nti ono yatwala ekika kyammwe ye mukulu kwe mutuukira ne mwogera ensonga taliiyo asobola okubeerayo naye ensonga ezo zonna ondaba nga sirina kuyambibwa ku nnaku nafuna kyova olaba nti mbadde njagala kwetaasa nga nze gwe nga ggwe omuntu oba olinayo ebikolobero bye wakola eyo ebbali by'otaŋŋambye nga bye byaviirako ebyo byonna neddeeka tewali mukwano wandimbulidde amazima lwaki oŋŋaana okwogera ne mukulu wo ntuukidde okujja gyonyize mbadde nkufolowinga azawaka mbadde nkufolowinga programu zombadde nziwulira era wentuukidde okugamba nti kankuwandiikire nga mmaze kwetiisa banna ebintu bingi mu famire nno yammwe mwanditudde nga famire maama ne taata weebali taata maama waali naye era naye tali bulungi era yenzimu maama lwaki toyogerako naye nomugambu ne maama waliwo kino na kino notayogera linnya nti obaba mukulu wange akolamu nti maama tukoze tutya olaba otya Rebecca twatuwa ne maama naye alina obuzibu bwe bumu ng'obubwo naye atambula otyo naye era nga alina bamugamba ekintu kyekimu nti omwana gwe weezaalira
yamukinikira obulwadde bwa pressure kalimama ye twakira pressure muluma naye yalina gye yatambula nemugamba nsi pressure n'obulwadde bulala bekoze eki bwerimbise mu pressure bekityo bwekyali olwo ye ng'amulanga ki mukazi wattu maama wa muzaala kati maama we ye gwamanyi maama we ye maama w'omukyala oyo maama gwamanyi naye ono amuga tamulabawo kyogamba mukyala we alinamu omukono mu kintu kino butereevu kazooba kuba Rebecca nankubye singa nafuna obuzibu bwali omukyala nankubira nangamba nti tuwidde bweti naye nga si birungi bibadde bitya nandigambye nti owaali omukyala takola ki tabiriimu n'essaawa ya leero wagampereza meseji ez'olumbe naye nga bali nafuna obuzibu tebakuweereza kati kitegeeza gweyagala kwetaasa gwe nga gwe obeere ku lulwo netaasa ku lwange n'ebyolumbe toyagala bigendamu era nabagana sigenda bagala genda kale mukwano lwakuba toyagadde tompadde mannyago oba nago toyagala gamba saagadde gakuwa kale naye nagwe nsobola okuggakuwa ogagamba nga ggwe nga nze kale tofaayo bamanyi oyagala gasigale nga gigali eyo kuba olina byotayagala bisasitulule famire yammwe naye nzanya okwogerako naawe nange nange nsiinyoza nkubirako nkusaba okkakkane tewali kitaggwa amina kale mukama akuume amina kale munange eno ye Beat FM ekintabuli ky'omuziki abaaye famire zibadde ki binsanga wano nembikutuusaako kankomewo gy'oli omwana mulenzi ono yinza kumugamba ki kuba byonna obiwulidde nkwagala nnyo mukwano linnya lyo tuukira ku nsonga ebisigadde tubirekere mukama Rebecca Jingo ebyaleero byampuna naye kibadde kirungi nnyo n'ofunayo ko kuwa famire omu zalulyo towulidde naye ne twongera atunyonnyoleko ko ku mwami oyo gwayogerako tumanye nti kiri kitya ddala omukyamu nga ono bw'atunnyonnyola tutegeere naye nga famire zo baaba ne mukwano zalulyo buli kimu ky'oŋŋambye muno ompulidde nga nkiruŋŋamya nze seekubidde ebbali nennannyini kintu omuwulidde nga bw'ayogera kati bannange neemaanya ekikikyo bannange bino byampuna zekyameewe ndejje kuba bannange mpulizizza okufa ewakubidde omwami oyo essimu tidde n'okutya omuntu otuuka otya ogenda okuzaala ne batuuka okulongoosa nga munnabaana temuli baana nze mbadde nsaba ekintu kimu beekwate bonna ab'ekika balumbe oyo muganda waabwe naye bagende nga beenywezezza bafuna ab'obuyinza bamulumbe bamutuuze boogere bakkaanye ensonga kuba nze simpitiriddeko Rebecca ntidde n'okutya badde sikiwulirangako ng'omuntu osobola okugenda okuzaala n'otuuka muleba nga temuli lubuto bannange ensi eno ndogo ate abantu babi hello Nabijimu. uwanje mnange Ebale kuweereza. ebale kunkubirako Webbe ndagada paradise mazinga ndejje kuvanta. Ngampone Italia. mpulira Kati bamijjo ngenda kugamba ekintu kiri kimu. yesebo Mwana muleza ogedde ebintu byonna. Ensobi wesinga okuba. Beki yamanya nti omukyalo olubuto lwa balongo. Obuko bato balabyeko. Beki bukya kutya. Omusawo nakeberanga omuntu alina olubuto lwa balongo. Olubuto lwa balongo nga mulimu mazzi. Olubuto lwa balongo nga mulimu misota. Ne babazaala sina kindi abasawo ne babatta. Nezo kyenali badde ngamba muganda waffe kiri kimu. Ye nnyini nga bwe yeewaayo nti atambule. Atambule afune omusawo amanye okusiba abalongo.
bayite abalongo abo babamale Beki ayinza okugaa nti famire bamuloga naye nga Beki abalongo abo bennyini be bamutulugunya beera bulungi byonna byogedde tewali kyesiyogedde wabula gweruŋŋamya tereeza ebintu byonna obimanyi wangi nabulya Rebecca Jingo webale kutuweereza mukwano kyankula kutuuka wano oyo omwami ensonga gy'annyonnyoddeeyo ekwatagana ne mukyala we sigiwulirangako olubuto ne lutuuka okuzaala ne bagenda mu ddwaliro abaana ne batabajjaamu abaana baali balina obba baagamu babamuwe agenda abaziike awatali ekyo akkirize akuwa ennamba ya muganda we omukubira essimu tulyoke tufune ekituufu okiwulidde abasawo bano baali balina obbawa abaana abo ekyo Rebecca tekikkirizibwa omusajja oyo alina kyakwese atunnyonnyole bulungi bakubira muganda we mukulu we amubuulire ekiriwo okiwulidde awatali ekyo n'oyo omwami alina kyasirikidde olwo nabulya Juliet Kawempe kukintabuli hello Sebo oyogera ne Salongo Mwenda nga nsinzidde wano busula ye Salongo nze nno ŋŋamba bwe nti omanyi oli bw'aba n'omuganda we yenna ng'asinza ssente olwo batandikirawo nti oyo alina amayembe sikulimba ekiralo yerabidde nga ye yerabidde nti abaana teyabamala kakati ajja kulowooza nti bando asooka amala abaana alyoka agende naye oli yekwasa wa bwereere amuveeko akole ebibye era kimuve mu birowoozo ajja kugaggawala mpulira neyansiza nnyo Salongo Mwenda ebusula wangi mukwano Jingo bagamba wali omukka tewabula muliro oyinza okusanga omwami oyo naye ayina ekintu kye yakola muganda we toyinza kungamba nti omusajja n'abakyawa bw'atyo mwenna mu famire oyinza okusanga maama alina kye yakukulira oyinza okusanga nga maama si yazaala omulenzi oyo okitegeera Beki nze kyembadde ndowooza naye ate Beki ndowooza abantu abo nabo famire balina kye baakola omusajja oyo ate n'ekirala n'abakyala bano abafumbirwa oyinza okusanga n'omukyala naye alina ebintu bye yajja nabyo nebikyankalanya ki nebikyankalanya famire y'omwami ze Jingo yo ntwanda nteesa ono Agnes Timbatoolo neyanziza nnyo mukwano wangi hello wangi mukwano kukintabula ky'omuzike hello wangi kabalikuwuliriza omutani walikoteeka mwana yes walcott naye nekyenteesa mami omusajja alina kyatukwese Beki tosaako kya muganda n'otuka ku ekyo nga tewali kibatabula ebyenfuna ewaka ebibatabula n'akyawa mami azaala n'akya ne muganda we n'agamba nti tewali buzibu kyatukwese nene kyeŋŋamba Beki mu byonna yekwase mukama okay thank you so much my dear wangi Beki we bali kuweereza omwami omuwuliriza naye ekikoze obubi tatuwaddeyo namba y'owa famire wadde n'omu ayinza kakasa ebyo byayogedde naye nga bwazzenga okutwebuuzaako nti agende mu lumbe nze kinandisabye kyandibadde kimu yandibadde yeesitula n'agenda mu lumbe ne bano banne abamukubire ne bamugamba naffe tetugenda agenda nawo n'abakubire n'abagamba mbabuulire tugende kakati olumbe nga luwedde Beki abaganda bagamba nti agali awamu ge galumenya nebatula ne bayita n'oyo muganda waabwe ne bamugamba naye nkubuulire tukoye ebyotukola Beki owebbanga oba otamuwemukira teweebika kakati binaavaawo bitya nga buli omu amutya anaamala kubatta mwena ne muvaawo bwe biba nga bituufu nze nandimusabye n'agenda naawe banna abadde bagambye tebagenda kugenda nabo abakunge bagende bamwatulire nga bali eyo ono muwaye najemba kansala bbiri abiri neyanziza nnyo neyanzege nkiddamu Rebecca akoze ogugwe okuggyako ng'ebbaluwa eno ogitandikidde wakati naye bw'obanga ogitandise bulungi gye natandikidde owuliddeyo lwaki tompa nnamba eyo nanga Beki tumuleke lwaki tompa manya saagala ntalo bannanga buli kimu nkikoze sina kyesisabye buli kimu kwe kusaba tuluŋŋamye tutereze tuwabule gwe ng'omuwuliriza wange nze nkumanyi oyogera mwalaali hallo wangi munange jabaleko mami kale naawe gyebale naye bambi omwami oyo muwulidde nga alabye n'ebizibu webale nnyo hallo wangi mukwano nga tuli ku kintabula ky'omuziki nantongo
Rebecca Jingo bali kuweereza nze Nantongo naye nze mbadde nteesa nti waliwo ekitali kituufu Becky waliwo ekitali kituufu kubanga obeera otya olubuto ng'olaba lutuuse lena luweddeyo lutuuka mu ddwaliro nga temuli baana waliwo ekitali kituufu sikaani zonna ziyina ze baamukebereranga kuti abaana mwebali muganda we alina kyamanyi sikulimba tekisoboka Becky tekisoboka yeenoonye banza n'okubanga balongawo kibanga kituufu nga bapuleetera ebyo byonna tekisoboka abalonga abo nabo nga balina ebizibu oba tebakoledde birungi bintu byabwe tebayinza naye kubeera nga gwe bakuwa emirembe tekisoboka Becky alina kyamanyi